Anange Kenzo tetuli kusonyiwa. Era mulimba temwali muka kubiri. Sekama hali mwako. Yagamba okusooka munteekateeka. Ngandera okusooka kusooka. Era yali adagamba nti nezi zaako n'akalenzi. Kali kakusooka. Kiggwaawo. Awo tutambulira. Ano Kenzo. Akayimbako banne omwana omulabidde dakali kava ku ntobo ya mutima. Ne Kenzo naye akyali gumukkene. Alinganga ono muganda wa Kamiro. Buli wagenda gumukkene. Akyali gumukkene. Aho Kenzo badde sali ekintu ekyo kyekyo. Ekifo kiddamu. Anti muganda wa Kamiro yafa musanvu nga gumukkene. Leira. Bannange ekikwa kikutule. Aho Kenzo weekutuleka ekikwanga bukyali. Gumukkene nga. Kozi wangamba bali 8. Ani manyi basatu. Atuli mpozi wegundi. Muganda wange manyabo. Achikulu nange nambera nantu. Ezembozo ze munyumye makinde nozeta noziyingiza munze. Abo. Wano ngawe tuba tulumiriza kwefu omulumiriza kati we nnojjeyo n'emisu ate nga gwe wagamba Kenzo alina abaana abalala. Bane betumayi bajimiza ku B2C restaurant. Kale batingasi. Ngase kinyuka. Kati okubye bukubi kutta. Okusobola okwejja mu nanga. Nenga kale Rema omwana w'obuwala omwana w'olugave yatwadde akayimba lowooza kunze a redemption of bamuyitani mpozi. Redemption ke kakyate. Redo. Yaddamu. Saymore saliyo nga olya school fees ng'oli mbawala. Redemption oba okyategeeza redo. Tosobola. Ate sina tawali simu mbogugolinge. Esimu gize bagana amasimu ku set. Tewagala producer tayagala amasimu ku set. Omanyi okwagala okuleeta akapya buli sigala ku kyo wamanyire. Kati owojo okiteka. Ale tolina na excuse we wasibulu kusedda. Bana legenda kusimya oberengo bwatula bingo.